naye nga olowooza biki gavumenti byesaanye okuteekako essira okulaba nga etumbula abavubuka mu ggwanga? Ekibuuzo eno kyo nakyebuuzizza eggulo lwabadde lunaku lw'abavubuka mu nsi yonna. Nabadde awo nga nimugoberera emikolo gy'okukuza olunaku lw'abavubuka ne neebuuza nti nga Uganda ensi esingamu omuwendo gw'abavubuka, kubanga ku miliyoni 45 ez'Abannayuganda abavubuka bakolako ebitundu 7.5 ku buli 100. Ogwo muwendo mungi, of which ku bitundu 7.5 ku buli 100 abavubuka abasobola okubankinga oba okutereka miliyoni 10 n'omusobyo buli mwezi bali wansi w'ebitundu 13 ku buli 100. So meaning abavubuka mu ggwanga bangi naye abatalina byakukola oba abatali empowered, abatali financially stable be basinga obungi. Oba okitegeera? Kane nebuuza nti olowooza biki ebisaanye okuteekebwako essira okusobola okutumbula abavubuka mu ggwanga? Neddamu ansa nti zaabadde 3. Emu kwe kutumbula nakiise easy access to internet. Easy access ku internet ye yabadde ensonga yange eyasoose. Nti singa nno gira emisolo gye bateeka ku internet bagijjawo, kubola nti ensi we tutuuse nti tugeze mu digital era, electronic era. Ate bwe tuba nga electronic era esinga kukozesebwa nnyo bavubuka, nga mu Uganda abavubuka fe abasinga obungi, nti bwe kiba nga kyangu nnyo buli muvubuka okuba nga asobola okuaccessinga internet, kino kiyinza kukolebwa kitya? Electronic devices zirina okukendeezebwa ku musolo oguziggyibwako so that zibeere easily accessible. Nti kyannaku nnyo nti osanga omuvubuka Munnayuganda ng'ali ku university naye nga tasobola ku affordinga kukozesa laptop. So nga mu nsi ze tusuubira okuvuganya ku katale oba mu nkulaakulana ensi endala, omuvubuka agenda okuweza emyaka 16 nga laptop kintu kya bulijjo eringa necessity, ekintu kyasaana okuba nakyo mu bulamu. Oba okitegeera? Nti naye si abaziggyako bakendeeza ku musolo kwe bazijja. Ne zibeera cheap nga za layisi. Kyo kitegeeza buli muntu aba asobola okwegulira laptop, aba asobola okwegulira computer, aba asobola okwegulira smartphone. Bw'omala ogifuna kyekiddako bwenzirya. Nti internet bw'ebanga bagijjeeko ng'omusolo gwa internet nga internet eri cheap nga ne speeds ziri high, kubanga Uganda yemu ku nsi mu Africa ezisinga internet speeds entono. Nti okudawunloadinga aka video akaddakiika 2 kiyinza okutwalira essaawa, so nga mu nsi endala speeds ziri very fast. So ekitwala nti nona afubye n'akola ennyo n'abeera technologically alert, nga n'asobola okwaffordinga essimu, laptop oba computer, ate internet data ayinza omulemesa nti data wa bbeeyi n'ogula ne data ate speedi ne ziba nga nfu. So kikuleetera nti ne bw'oba nga oyagala kukola business online kikulemesa. So nga just singa internet eri very accessible esobola n'okwemployinga abavubuka bonna abali mu ggwanga, eyasoma n'ataasoma. Yeyo aspect emu. Aspect ey'okubiri, gavumenti biki byesaana okusaako essira okulaba nga okutumbula abavubuka mu byenfuna mu ggwanga?
bwe banga internet eganye then tekanyesira ku grassroots sports. Uganda yemu ku nsi ezirimu abantu abali hard working abakoze ennyo, yemu ku nsi ezirimu abantu nga balina ebitone mu mizannyo egy'enjawulo. So singa grassroots sports kyengezaako kutegeeza grassroots sports nti buli muzannyo nti ne bwaba luddo, ne bwaba puulu, ne bwe kuba kukasuka buzito, ne bwaba boxing, ne bwe kuba kuvuga bugaali, omuzannyo ogwo ne bagwempowering nti omuntu agenda okuva wansi mu myaka 5, 4, 3 nga okwakisesinga omuzannyo mu masomero mu byalo nga kyangu, nga sports facilities weziri. Grassroots sports kwe kuddeeyo mu byalo, mu masomero aga wansi, primary schools, kindergartens, no making sure nti you empower sports. Nti kiba kizibu omwana bw'atandika okubeera exposed ku mizannyo egisuka mu 7 nga wa myaka 4, ajja genda oweza emyaka 13 ng'amanyi omuzannyo gwasobola okuzannya. Singa lese twawangudde emidaala 4 mu Olympics under little or no facilitation, ng'abaagiwangudde be beefacilitatinze be beefuddeko, ka just imagine singa twali tulina a very strong grassroots sports facilities nga at least buli parish, buli gombolola nga kuliko ekisawo ky'omupiira ekirungi ate ekiri active, ekitaliiko nkayanaza ttaka, nga kuliko ttiimu y'abavuzi b'obugaali, abakubi ba luddo, boxing, tennis, badminton, kuwuga, tulina amayanja, n'omanya nti at least nti waliwo emizannyo federations ebaze empowering nti ne bwe ba federation yakuwuga esobola ogenda mu buli kyalo nenoonyayo mwana ki ayagala okuwuga ne mu groominga. Ne bwe kuba matatu, omuvubuka asobola okuba matatu n'agenda ku international level singa yabeera empowered from grassroots wansi ku muntu wa bulijjo. Nonno kiruma okubanga neighbor waffe alanga na Arsenal, alanga na PSG. Kati bwe PSG yaguze Messi, omu ku bantu abasinga okubeera followed ku social media, just okuteekako Messi okuteekako obuteesi omujozi oguliko Visit Rwanda, bagenda funa abalambuzi betutamanyi na muwendo. So nga Rwanda ng'ensi eringa district emu mu Uganda. Ne lwaki ebintu bye tulina okuba nga ffe ababikola ate ebikola. Ekisooka ntono, population yayo eri wansi, ekisooka nto, literally twalina tugisinga buli kimu, naye mu myaka emitono ate tusinga buli kimu. Oba okitegeera? So neyo aspect eyokubiri, grassroots sports esobola okuemployinga abavubuka bonna mu ggwanga singa ebeera ng'eri empowered. Aspect eyokusatu, okuboostinga creative arts. Okuboostinga creative arts si kuyimba kokka. Okuyimba, it is just a fraction of the creative arts. Nti seriously nze wano wembeera ekisubi waliwo art colleges nyingi, omwana bakuba ebifaananyi n'ogamba wow. Singa baddengawo carnivals eba exhibitions ez'abaana mu ggwanga lyonna from grassroots oba masomero wonna nga basobola okuexposinga their talent in form of arts, okukuba ebifaananyi, okuyimba, kuzanya katemba, kukwata bifaananyi, kuba bifaananyi, you know,
okuvoicinga amaloboozi, okuwandiika literature in their various languages. Tuyita ennimi nnyingi nti omwana asobola okuspecializinga okuwandiika literature mu Lugwala. That is also creative arts. Art industry nene nnyo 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 nti esobola okwakomodatinga abavubuka bonna mu ggwanga ne babeera nga bali fully employed ate nga bafunamu akasente. Nene nnyo in that nsobola okujja wano nenkola research ku art industry nenje expoundinga nenjogerako okumala emyaka 2 nga tisigimazeeyo. Zezo industry esatu esobola nga buli emu esobola okwetikka Abannayuganda bonna abavubuka ne babeera employed ate nga bafuna some good money if it is boosted mu Uganda. Creative arts ne bw'ogamba nti kale let us only focus on one aspect of creative arts, that is film and music. Nogamba kale concentrating ku ekyo kyokka film and music. Oyo still osobola okwaccommodatinga over million ezisukka ne mu 2 ez'abavubuka mu Uganda. Okitegeera nti music industry ngazi nnyo okuviira ddala ku buyimbi nti omuyimbi yekka omu tunuliranga Fiki Fameka bavubuka bameka abalya mu ngalo za Fiki directly and indirectly. Kati bwe tuba tulina abayimbi abali international abasuka mu 50 just buli muyimbi yenna asobola okwetika abavubuka abasuka mu 200 ali international asobola okwemployinga abavubuka abasuka mu 200 passively and directly and indirectly. Creative arts n'okutunga ekyalaani, it is creative art. Fashion, it is creative arts. Ate ebyo byonna bya bavubuka. So bino byokuba nti government concentrating nnyo ku sports industrialization, which is good. Yes, we need industries. Naye tezisobola kumalawo kizibu ky'abavubuka butaba na mirimu. Siga nga tonaba kulowooza ku industries, manufacturing and whatever. First think about 1. Grassroots sports, 2. Creative arts, and then boosting internet usage. Tojja kwesanga ensi nga Switzerland. Kale, yes, ensi nga Switzerland nti their manufacturing capacity is very low. Their political prowess is not so much. Naye mukungaga because they invest a lot in education and technology. Okitegera. Then and banking. So omuvubuka bwe banga Katonda atublessinze nga Uganda nga population yaffe 70% of the total population mu Uganda bavubuka. Ebintu bye basinga okwettanira ye internet, sports ne creative arts. Bobi boostinga bisobola okuleeta enough revenue mu ggwanga nga toyetaga na ba investor wabula nga bannayuganda bennyini balina obugagga obwamala okuinvestinga mu other sectors of life, industry and manufacturing. Kati ebyo byonna bw'oba bitadeko essira, then you back them up because ekiringa nga kyoyinza the foundation of all these 3, your education, empower education. Kati if by empowering education sikumenya sure nti ofuna so many first grades and first class degrees, no. Wabula kwe kubanga bino byonna bitandikira mu masomero agali well streamlined. Nti amasomero gaba gasobola okwaccommodatinga million 15 ez'abavubuka. Ezo million 15 solo zitapinga into for 10 years. No me sure nti ezo million 15 zonna ziri accommodated mu internet and technology, sports ne creative arts. Nga zonna after 10 years zonna nezibanga ziri distributed mezo arts industries esatu.
bonna ne babeera nga bali employed bafuna ssente, ojja kulaba nga Uganda ekulaakulana ku sipiidi ya kizungirizi. So omuntu yenna ali mu byobufuzi ng'oyagala kukulaakulanya Munnayuganda, naddala omuvubuka, lowooza ku industries ezisatu. Industry nnene nnyo nnyo nnyo, nti zandibadde at least zitwala a certain percentage or like 60% of the national budget as an industry esatu. Zandibadde zitwala like okay, let's say 50% of the national budget. Kubanga of course bw'oba zitaddemu 50%, you're catering for the highest population in Uganda. Right. So nze kyekirabadde ndowooza ekyo ekibuuzo nakyebuuzizza ku lunaku lw'abavubuka ng'omuvubuka anoonya okubaawo mu Uganda, nga luli nabagamba nti abavubuka bangi mbeera ku Entebbe Road naye buli lunaku ndaba cost ezitaka wansi wa 3 eziddusa abaana ogenda ebweru okukola. Abo bonna singa baali like 10 years back bali tapped into the 3 industries, in computer and technology, creative arts and sports. Singa bali distributed mu 3 industries nga ziri empowered bulungi nga zirimu ssente, singa tebagenda ggwanga gamba singa ate ffe aba importinga human labor, kubanga bwe tubanga abavubuka basinga balina ssente, then mu industries twali bali tu importinga from other countries, Congo, Sudan, Kenya, Rwanda and whatever. Singa ffe aba recruitinga okuemployinga ba foreigners. And this applies to all African countries. Singa zonna ensi za Africa zitula wansi ne and so far Rwanda exceptional, because for them bwendaba yiriri kubo lye bakutte kyobulaba eri mu kulaakulana ku speed ya kizungirizi. Singa ensi endala zikoppa ku Rwanda ne investinga mu these 3 industries ennene nnyo, tujja kulaba Africa ekulaakulana, Africa esobola okubeerawo nga tesabye zirooni, Africa etayimiriddewo nnyo kusabiriza. Subscribe. Bw'oba olina kyemiisinze oba nga nina kyenjogeddeko kiweetaaga okuhighlightinga, genda mu comments box yange, oba ngenda teekawo my various social media handles. You come to me, we talk, ne tusharinga ideas. That is my personal idea, okusinziira ku biki bye ndaba. Naawe oyinza okuba nga olina idea eyo. Dan B Snipes 256 aka Cyber Nako. Bye bye.